Ate mutabani wa jeno yoweri tibabura Museveni avuddeyo ate n'alagira ddala obusungu n'obusunguyira ate mutunga bwayagala Entebbe eno era nga alagira ddala nti kitaawe tibabura aludde okujabulira omukulu Muhoozi ngayita ku mukutu gwe ogwa Twitter avuddeyo n'agamba nti waliwo omwaka ogugenda okujjukirwa mu byafaayo era nga gwe mwaka abaana nga ye omu kubeyita abaana bwe batwala ate obuyinza mu ggwanga erya Uganda n'avaayo nti abaana bye bazze bakola okubukyanga ate mwatubalaga interest etwala Entebbe ey'eggwanga lino abaana bano ate mwatubateekawo emirembe wakati w'eggwanga erya Uganda n'eggwanga erya Rwanda n'agamba nti abaana bano mwatu ate bagulawo ensalosalo era ne bawangula abayeekera ba ADF n'agamba nti era nange ndi wa mukisa okubanga nze omu ku baana abakola ebintu ng'ebyo omukulu ono n'akakasa n'agamba nti we shall jointly create the sixth republic. Tibajja kola te eggwanga eryomukaaga oluvannyuma olw'eggwanga eryasooka bwe lyali eryomukulu Obote I ate mwato eryokubuli eryali eryomukulu Amini ate eryokusatu eryali eryobote II ate eryokuna eryali erya Tito Okello ate eryokutaano ne libeera nga lya NRM n'agamba ye nga Muhoozi Kainerugaba agenda kola eggwanga eryomukaaga era nga kigambibwa okuba nti mu byafaayo eggwanga lino lijja genda liwandiikibweko nga eggwanga eryali eryomutawana omwereere bino byonna omukulu ono abyogera ku mukutu gwe ogwa Twitter naye ng'ate akyali mu magye ne weebuuza nti kati bano ate ab'obuyinza abasiba bakwata abantu olw'okumenya amateeka n'okubreaking a constitutions ez'enjawulo bo babeera ludda wa nga omukulu ono ayogera ebigambo bwe biti ebigambo bino tolina byogera ng'oli magye okusinzi ira ku UPDF act. So byebyo ebimo omukulu byayogedde byakakasizza ne yerabira nti ate waliwo kye bayita omukono gw'abantu n'abantu nabo bayina okulonda omuntu aba gwe baba bagadde kyotamanyi oba ate ne Bobi Wine yayinza okudda ku ballot paper ey'eggwanga erya Uganda kubanga tubimanyi akalulu tosobola kujjako basajja bano. PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.